Alright. Yes, okay. Mwana wa mama, mwana wa taata. Gomba TV ewaka tutumbudde. Tuze tusomese, tuyigirize. Naye musibye mutya, mugamba mutya. Kikolo na ddagala bwe twabagamba. Leero mbaleetedde omutuba. Oyagala kumanya omugaso ogukwatagana ku mituba gulina eddagala lingi nnyo mu bulamu bw'ensi eno. Tomanyi we gufaanana, gwetegereze bulungi, laba vidiyo ogimaleyo, subscribinga, likinga, commentinga. Ekibuuzo WhatsApp namba yoyo gyolaba muki mu screen yo. Tutandikiddeyo ku mugaso ogusooka. Olina ennyunguli ekusiiwa, olinayo obutulututtu oba olina bizimba. Laba vidiyo gwe mwana wa maama ogimaleyo, kabulaza sister, laba vidiyo ogimaleyo osobole okuyiga. Olina infection oba olina bizimba ku nabaana, naawe ogenda kozesa omutuba guno. Oli musajja, zubula ekusiiwa, w'ofuka ofuka olusulo lutonotono oba omaliriza okufuka oba owulira ogenda kukola ki, oyagala kuddamu kuddayo kufuka, naawe ogenda kukozesa omutuba guno. Ogenda kuba nga onywa, kitegeera ogenda kukola otya? Ogenda kunfunira ebibajjo by'omutuba. Nkugambye ntya, ogenda kufuna ekyo ekikuta ky'omutuba oba kyebakolamu olubugo. Ngamba ekikuta ekyo kikwalakatekokko, kireete sekula, kikaze bulungi nnyo, jjamu pawuda oyo. Pawuda oyo ajja kuba ogenda muteeka ku mazzi agookya, neteekako tablespoon emu, tablespoon eba emu oba ekijiiko ekisena sukaali ekijiiko kimu, okiteeke ku mazzi agookya onywe. Kitegeera ogenda kunywanga ku makya n'olweggulo buli lunaku. Gw'alina obuzibu obwenyogeddeko waggulu awo, gwe obulwadde obwo ogenda kumaze okuba ng'omaze okukola ki, obufuuwa mu ŋŋombe. Ontegedde bulungi nnyo. Kati tweyongere ku mugaso namba 2, omugaso omulala. Tugenze ku mugaso omulala, gwe omukyala enseke zaazibikira oba oyina ebizimba ku nnabaana yo, ogenda kukola otya? Omutuba ogwo ekikuta ekyo kiba ne leeya 2. Ogenda kusooka owalakateko leeya esooka, then leeya gye twagala yeno gye bakolamu olubugo. Saagala owalakate kino ekikuta ekisooka, aa ngamba kiri ekikuta ekya white, okikwate okisekule bulungi nnyo, kimulunguke kikole pawuda oyo. Pawuda oyo mutereke akale. Gwe alina ebizimba ku nabaana oba enseke nga zaazibikira, ogenda kunywa nga tablespoon emu buli lunaku ku makya n'olweggulo. Naye ekintu ekyo ogenda kikolera akabanga nga kaweraweramuko, kisinziira ebizimba bikumazeeko bbanga ki. Kikoleko ebbanga nga liweraweramuko osobole okugoba obulwadde obwo bulungi nnyo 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 nnyo, nga gye nkomezza bugenda kuwonera ddala nnyo. Oligenda okuddayo mu sikaani nga bagamba nga bagamba enseke zo tezikyalina buzibu, nabaana yo takyalina buzibu, ng'eri ddagala lyakikolako dda nga bwe nkugambye. Tweyongereko omugaso omulala. Omugaso omulala, omukyala oba weegatta olumizibwa, omugaso guuguno ku mutuba. Yee, ennyungulu yoba erimu amabwababwa, omugaso guuguno. Ogenda kufuna ekipapajjo ebyo obifumbenga onywe, otawaazenga. Naye onooba otawaaza, ogenda kufuna ekiwankulata ne kajjoliyonjovu obigattemu otawaazenga, oddemu onyumirwenga bulungi munnange akaboozi ak'ekikulu. Kitegeera? Yee, tugendagenda mpola mpola tusobole ffenna okubitegeera. Bwe naawe ow'ennyingo oba omugongo gukuluma, omutuba guwonya endwadde eyo. Ogenda kukola otya? Ogenda kufuna omutuba n'omucula, omutuba n'omucula obigatte wamu obifumbe. Omutuba ogwo ogenda kufunamu bipapajjo onywenga, onywenga okumala akabanga. Ezo ennyingo n'omugongo ogenda kuba okoze ki, naawe obimaze. Gomba TV wano ffe twajja kusomesa. Kati tweyongere ku mugaso omulala. Omutuba guno gwa mugaso nnyo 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 mu bulamu bw'omuntu. Olina omwana wo afuka ku buliri oba muntu mukulu? Mulimu n'abantu abakulu abafuka ku buliri. Ogenda kukola otya ggwe alina omuntu afuka ku buliri, omwana oba muntu mukulu? Funa ebikoola by'omutuba ofumbe onywe. Naye omwana omuto ogenda muwa ki? Ogenda nga muwa afutampeko, tomuwa kikopo kiramba. Omuntu omukulu alina okunywa ekikopo ekiramba. Full package ya vidiyo ey'okufuka ku buliri Nagikola dda, Gomba TV twagikola dda, kweri ku YouTube channel yaffe. Gwagyetaaze osobola n'ogendako n'ogikola ki n'ogiraba, kuba oyinza okunoonya omutuba nga togulaba, n'olawuliza vidiyo eyo, osobola okuselectingamu eddagala erinakola ki, erinakwanguyira. Okitegedde? Alina ekibuuzo, WhatsApp namba eri awo, osobola otuyitako n'olukyesingako. Gomba TV tubaagala nnyo, mwebale tuwagira, mwebale tusapootinga kuba wetwatandika. Tukyabagala nnyo. Tusinkane mu vidiyo egiddako. See you when you see me.